apple jako akawuwo. If this project dies, you are entirely to be crossfied. Disitulikiti y'e Kasese y'emu ku disitulikiti mu ggwanga awasinga okulimu ekibala kya apple era ng'abalimi b'eno babadde bakifunamu kiralu. Kyokka mu kiseera kino ebintu biri ku bikukujju olw'ebiwuka ko n'obulwadde bwa apple ebisusse okufiiriza abalimi nga kino kye kiwaliriza abakulu abavunaanyizibwa ku by'obulimi mu disitulikiti eno okutegeka omusomo okubaako obukodyo bwe bawa abalimi. These trees also have diseases. For example, when I look at some of these trees like this one, I mean this is apple, this is white powdery mildew. And this disease is very dangerous to apples if you don't control it. Okusinziira ku ssentebe w'abalimi ba apple mu kibiina kyabwe ekibataba ki Kasese Apple Growers Association Kimadi John, amakungula amatono ge bafuna mu kiseera kino gava ku bakozi ba gavumenti abavunaanyizibwa ku by'obulimi mu disitulikiti eno obutakola bulungi mulimu gwabwe ogw'okubangula abalimi wasinzidde okubasaba okusituka bakole bulungi omulimu gwabwe. What I really predict, the low yield that we have is because we had no extension services. If we had extension services, we would be producing more than we are producing. Because when you look at our results, you find where extension officer is nearer to the farmers. They are producing more fruits than those sub-counties that the extension officers are far away from them. Saboni Johnson Mwesije akulira ebyobulimi e Kasese agambye nti abalimisaako n'abavunaanyizibwa ku by'obulimi mu disitulikiti eno bagezezzaako okukola ogwabwe era n'asuubiza nti bakwongeramu amaanyi okulaba nga batuuka ku buli mulimi. Station workers have of course been performing but not up to 100% of the expectation of the leaders, and that is normal. By the time you perform up to 100%, really there is no job left for you to do. We need to do more, much more. We are putting up our efforts to make sure that we reach more farmers and get more farmers put money in their pockets. Hajati Fatuma Kazigate okuva mu kitongole kya Nazzi agambye nti mu kwekennenyezebwa okwakolebwa mu mwezi ogwokuna omwaka guno abavunaanyizibwa ku by'obulimi abasinga tebalina bukugu bumala so nga ku kyokulwanyisa ebiwuka ko n'obulwadde mu birime. Densi Ashaba okuva mu kitongole ki National Agricultural Research Organization awadde abalimi amagezi okozesa enkola eza bulijjo okusinga okulindanga gavumenti. One of the major findings was that while apples has a lot of potential to do very well in this country, one of the limiting factors is inadequate access to extension services. And when you talk to extension service providers, their limitation has actually been inadequate knowledge and skills on the apple as a commodity. Amyuka RDC w'e Kasese Joshua Masereka asinzidde wano nalya mutama n'alabula abalimisa bonna abatatuukiriza buvunaanyizibwa bwabwe nti aladdamu okulagajjalira omulimu gwe n'afiiriza abalimi wa kugobwa butereevu ku mulimu. If this project dies, you are entirely to be crossfied. Because these are laymen. Yes. Who should teach them? You went to school and studied agriculture. An army man was trained like these generals. Yes. Were trained in warfare. And that's why you'll always see them in the uniform. Yes. By the way, when a bullet shouts here, for us we shall take this direction. For them they will take the direction where the bullet is coming from. Robert Kule yakusakidde eggulire lino okula ABS television. Let the agriculture officer go in the field, meet farmers, go in the gardens and direct the people. That's why government is paying them.